Let's see what you can call it. Over Boda Ziliwa. Oh, I'm a Bada Jagara. Bada Bada. I'm going to call it. I'm going to call it. Bada Bada. Wenga chamo dode. Abebi okwerinda. Omuzungu ono mumutwala nga dikula. Naye andifukira Uganda akabasa. Nzo omuntu akolagana ne kadingo mba mulaba. Hee. Njagala ompeyo video yonango muzungu ono yekonga konga yekoze bya dikula munsi ye. Lwaki byonna atandise kubyekoleza wano. Bantu mwe don't take it things for granted. Bweye kubye bifananye kusiteta usebimuta bipositinga akolerani. Oba yajja kunoonya road map nge mmere yakome Kenya kuluno weetandikira basoma map iyo kumaliriza bantu mwezo muzungu akolagana ne kadingo mba mulaba bwe yesula sula bwe yekubye obufaananyi bwakwete byokwerinda nze mbabulira ku intelligence yange ntono simanyi yo muzungu yatandika kubeera tikitoka mu Uganda nga butandikidde Uganda mumpeyo video yo nanga aliwabwe nga bwe yesula mu kkubo, bwe yeekoza byekiralu, bwe yeekoza kino. Yagwira ddalu mu Uganda. You're taking this muzungu for granted. Naye mbabuulira, yandiba pulani si yakasajja. Bwe agenda ku siteeta usi, kati mwamufuula mulalu wammwe. Bwe asemberera balakisi, bwe yesula sula. Abane kamera biri. Nze mbabulira, mbabulira. Nze kitange yali mu lutalo olwaleeta emirembe wano. Yali bloka w'abakyala mu lutalo obukodyo bwonna yabungambo bwawamba. Kadingo takyakolagana n'abazungu bali b'amasuuti. Atera n'ebifaananyi takyekubya nabo. Eno yandiba pulani si. Ng'omuzungu ono yanona road map. Engeri gye bagenda okumaliriza embeera nze mbabulira. Nze sirabangayo muzungu yeekonga module eyo. Yefula kitagasa. Naateeka mu tiketi ewaabwe teyali tikitooka najja wano naafuuka ekyokuzannyirako. Bwe musekaaseka manya bazze bannayuganda mutekinga nnyo singizi for granted. Naye akabasa akagenda ova muzungu ono. Mugenda kukalaba. Ani? Webuuza bibuuzo bino. Ani? Amuvunulira Oluganda n'amuwa n'engeri ey'okuhakitingamu. Hey. Omuzungu eno bw'omutunuulira gye yatandikira yalinga atambula boda ku boda bwe yeefuula yeevugisa ekipiki mumujjukira olwaleero ali mu kibuga bw'agenda ku balakisi z'amagye bw'agenda ku woofiisi za gavumenti bw'agendako ku siteeta usi enkya bw'agenda mu ba boda bwe yeekubye bufaananyi bwe yeesuula eri ajja kumaliriza nga misoni etuukiridde bwe ntyo bwe mbagamba ne mugamba nti Karuvini amayembe ge wagula ku Mutanzania tegakyakola emisangi kigikola. Buli lwe nnenya bwe nti mu nsimbi enganda zeegalika bwegalisi zingamba omuzungu oyo alina gwakolera. Ate nga kadinga amumanyi. Kwata mukatono wa maya galo gende ebweru okweyolera ku nsimbi. Abastaffe ba Uganda Limited bakkakasa nti akasente ko teekamu nga vize kuli mu ngalo ng'ogikutteko. Ku noti musanvu nnya noti nkaga musanvu abiri mu mukaaga kinaana mu nnya ogenda kuba bafuna butereevu oba noti musanvu mukaaga nnya kumi na musanvu ana mu ttaano abiri mu musanvu. Beetaaga abawala n'abalenzi okuva ku myaka abiri mu gumu paka emyaka asatu mu mukaaga. Ng'osobola okukola nga kirina ku bisaawe by'ennyonyi Dubai, Abu Dhabi, Katane, Kuwait, emirimu weegiri. Ba waitress ne ba waiter bano bora ba room attendant bano abastule migugu oli mwana wa bulenze mirimu mingi ne ba security guard salalo kuva ku milioni emu ne kitundu paka ku milioni 3 ne kitundu security guard Abu Dhabi muje banange bantu bange mugende mweyolere ku nsimbi bakusuza bakulisa bakujanja ba contract ya myaka 2 sente zote kamunga vizo jirabyeko mutusindikira abantu bagende ebweru bantu bange baina passport bataina oluzungu obamanyo batamanyi gwe balete bakole interview bageze semi kisa jabwe mikwane 10 jolina otekeddo kubamu mukwano gumo gusobola kukirizamu naye gisigadde jikusunga busunzi no mukubira simu nayogera ke bigambo 10 ngali mikwano je katuna ngamba ji kune yasirana na yasirana no musajja musula kati kati wira kyagenda okungamba najongeza bano ne bawulire 10 ngabolozo yogera no
Niba wile kumirozeti, omanyicho msati yako meo, msati ya buyandese mdoilonga na kazala, msati ya nata na wile tu ya ino mkaze landa ni chifundu wechiti, na wile ne, naga, mchewulide, cheyambaza, chefule, chechitalu, chefula, mbuchigaga, china sente, mbuchamala, mchewulide. Zesi, mwini wacha, ebigaga bidiba, mtaba ina sente, biba diba. Nenga agenda jivu wakaku wile simu agamenti mpeza ya dola bisatu. Mwana kwa kayasi kandi bubi. Nenga ya kugeiza, geiza. Kabata, umesho ndecheba ito mkazi kumkazi mwene wacho. Zimbala, wabula miyao. Ya kutuwa na musabu noko le mvili. Nga achimente mvili za guwako na gato. Onyuko. Narumba bawo. Na mpoko le bigamba kwa jukira wabela mkwano gu. Ayelea wa mkwano gabao. Kwa Afrika cha uwe na mwekisizo tobo na mwote oti. Mkwano gu kwa saba senti tika kugende de wama mafina. Atuka mafina na akuroga. Mkwano gu. No mgama na kusuliza kangende wama mafina kena atuka yu na akuerogira. Nye mkutambu lido wacha kasajia kakumanyila, wacha kakumanyila. Mbuka mbuna abone denyo, mbuna abone denyo. Where is a saint? No yalinga saint, nezimutu ukako, naje wa mama fina na atula. Naga mama fina kasuke mkubuli lebi yangi, mwana guka kasuke mkubuli lebi yangi. Waluwe ya antumi yanti, ubabe elebu elu, ubakanu ila masu balu uza antumi, eba tegele nyo. Kasuke mkunyo nyini mwana guwebi yangi, kunweze miyake itani. Gwamu wadezi mleseyo. Gwa mwadezi gendo omulo gera. Gwa mwadezi gendo kuloga gwe mwenyini gwe. Ateka yu usonga zo mchimbo. Na ata andiko kuluse. Tula ateka mwe chigari na gamba mama fina zo ndaba wanoti. Mkwadu kwa yutuwa soma na hii. Tumazena hii miaka juwe lando oze kumi. Nemu anagwa kuvale ya gende we. Nuzi ya fula usigalo we. Na kuweleza obusente gwa ino gendo kubana kusomero, gwa ino muzimbira, na guira matiri ino muzimbira, gwa ino ogende waka mama ke kakadeka iti divu, okarabi dire, okatuwa ile emere. Na ye obusente gwa weleza kugamba bugamba, jeku jake mtuwaro kumineta na abidi. Gampa! Na yeye era gazimbi buli kimu kyo nakoze buli kimu akoze buli kimu mama fina kuno nange nkoyo bunaku njagala sente buli zakola za bampa njagala mukyaye family ya kitegere family mukoyere dala ngabikemu gama ngalempa nyinya mpinga aita ngabwe kutoma nyi muntu watu ngabwe ukora ko muntu ngokula kumuntu ruvanyima nnyo gendo kulabanga yingide mwini box waga mama fina natumakayo mkwano gwange Julie oba yatuuka naye munange bitu byange che binatambula bichaganye bichi bichi nga mkwano gwe gwatwalanga kabaka nga tiyatunulira kizibu cho tiyatunulira naku yo kumugamba tigenda amafino tereza obufumbo bwange nene amafino tereza emirimu gyange. Genda mafina mugayi mwenangu mwana anga abuze. Genda mafina. Katiruoli geza kwa mama fina no ya same chigambo no ugambo litine inga samu laba. Olina ageza kwa mugama tine mafina angati ya kulaba. Mama. Ngulutawa lutandikidao. Tuganye tuwe sige mikuanu basebo nebanyaku. Naimu bigambo ekumi. Mugambe mwe chitufu chimu. Ebisa tuwebelebi abu limbe bila lubisili kile. Mwuri de. Sema lamu na mkwano. Sema lamu na mkwano guwange. Sewe malanga muna mkwano. Mugambe ko ebitufu bibiri. Obachimu. Mugambe ebisa tuwe abu limba. Ebila labikonele ofena biyo. Ebitufu biyo. Olibiga kwa mwana wonga akuze. Bobo ino mwana oinaba nao bato. Oitu uzaba nao bano bagamba bana bangu kubona abona kwange na no kusanyuka kwange ni nabi enerekereza. Kaba hata tuli nabi tuisobolo kwerekereza. Nga tusuwa kigamba mtu noga kanche erekereze. Mfena jo. Biobi inyi noga mbi nobi angitati. Gunabi mga amba jabi ogira. Haba ntubatu noonya batuvume. Nenga tibaina batuvuma kwa tibaina chibatumanyiko.
kama atareko omuntu akufume nenga tayina kya kumanyiko ne kibi nnyo omuntu okera kumacha na akuvuma ekintu nga kya kuvumya kuvumye point atenga kitofu wajogera ba wajimugamba nga kitofu oiza nokwewo obutwa nga kitofu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muli mutia. Nalabye mbozi yono gai kubagambe yali daba kazi bina. Ebikumi bina as in 400 women. Mbwela abachala bano babadde bachala bafumbo. He broke up families. Bichi bichi ebigena mazo. Kumisango ajaso medwa gai yono sauli deko gwa repo. So, bana abachala ababa debenda kubababa abwe. Ngabako ze sono gai. Kati bom sango chikwe tugendo basalida. I mean, I'm confused. Nalabiyo, nitaka video ke nalabiyo. Maizu sita balabu video. Nae nalabiyo mu mchala woluto. Nenga, kanete gede seka video kanino. Nganyagala kutegeda. Mkazi ba mkaka. Walai ngo mchala yali ayagala. Ngati wali woya denomu wa mkase. So ngati tunaba kutongo za gayono. Kubela anti no. He ate 400 women. Banabachala ababa denga ba sneaking out of their husband's home. Ngabage na mu ofisi yono gayi. Obam before yunaji yaba daba koze seza. Katibani hagendo basa lido umusango. Naenze kambabulide. Wano mu Uganda. The only difference with that guy is that that guy was recording. Maybe ainzo kuba yali aina motive. Oba yali agala leka bujulizi or anything. Ya ine nsongazi. Oba ainzo kuba yali atunda na videos inga aziguza bazungu. Maybe ainzo kuba yali alinechigende yuranga videos aziguza bazungu. Neba muwa sente. Neba ziteka kuzi site. Na ye wane Uganda tuina oba katula kebi seboka. I'm telling you the truth. I'm speaking the truth. Muchimanyaba sajja. Ngabikole na mu office. Mumotoka ne ku gate. Wabweru wa gate yao. I'm telling you this. Abasajja bamwe babikole ebintu bino. The only difference is this guy was recording. Na ye muno mu Uganda tuina muba general. Nga uomu bali laba kaze wiki ainza no basu samu nkumi bichi. You people. Tuafada. Tuafada.